Kalitunsi. Eucalyptus, Globus. Miti miwanvu. Gya bika bingi wano mu Uganda. Ate nga bikulira mu buli mbeera okwetooloola Uganda yonna. Kalitunsi ddagala. Naddala ebikoola, ebipapajjo n'emirandira. Lijjanjaba endwadde nnyingi. Era tutunulire emiganyulo gyagwo. Okusookera ddala ebifuba. Naddala stems zino. N'ogattamu ebikoola n'otokosa. Nonyako ekikopo kimu mpola mpola ekifuba kiwona mu nnaku ntono nnyo. Mulwadde wa ssennyiga naye waakyanywako n'awonera ddala. Ekikopo kimu kimu akibuguma bulungi. Ajjanjabira ddala infections za buli kika owonera ddala. Ebikoola bijjanjaba skin eri dry skin. Ebikoola bya Kalitunsi. Omulwadde w'amannyo, amazzi ago g'onywedde gakipinga amannyo okubeera healthy. It is an antioxidant. Antioxidant y'amaanyi nnyo. Kalitunsi ono ennaku zino bakamulamu ne ka oil mu nsigo za Kalitunsi. Omanyi kye kitegeeza? Olaza mu bikoola bya Kalitunsi wadisitiirinze ate oil ate ayitirira, omufuna ayitirira ddala. It is a natural insect repellent. Kyobula bamusimba nnyo nga fensi awamu tosobola asanga biwukawuka. Bamusanga mu biwukawuka. Kalitunsi. Kalitunsi promoting relaxation. Muscles ne zirelaxinga. Onywako ekikopo kimu just. Ekikopo kimu. Nywako. Omaze otokosa bulungi nnyo. It is anti-inflammatory. Pain ye reducinga. Onywako mpola mpola ekikopo ekyo. Pain reducinga ne anti-inflammatory Kalitunsi. Era ali antiviral. Virus owo tintinyowo. Kalitunsi ali antiviral. Ate ka oil kayitirira wakozesa ku mazzi agookya. Eucalyptus oil. Abadde aba COVID ennaku zino kyobula tumutwalira omwo naye virus COVID oyo. Kalitunsi atuyambyeko nnyo nga tugatta emiti egy'enjawulo, ebikoola eby'enjawulo nga tubitokosaako then ne twebika mu kibulanketi mu kibaafu kiri nga amazzi gomaze otokosa ago. Kalitunsi ye mituku egyo gye twakozesa okuwonya bi COVID bino okubyegobako wano mu Uganda. Eddono. Obula zi infections nazo zigenze ziwonera ddala akantu kano. Kalitunsi azzaamu amaanyi mu mubiri. Ng'otokosezza ddala ebigonda bulungi nnyo. Amazzi ago gazzaamu amaanyi mu mubiri. Wadde immunity. Cells ne zizimba bulungi nnyo ne ziddawo. Amaanyi n'ogafuna.
abalwadde abyakisipi, ebirwadde bingi Kalitunsi byawonya. Bwe tujja otandikira olunaku oluddako.